mwongera okutamaka gano mu mikono gyo leka mune weegulumize. Wafuna omukisa okwogera buli musibe ng'ekiki ekyakuleeta wano ng'ekiki kyakuleeta wano bakuwa ku batontolo ng'ekiki ekyakuleeta wano ng'ekiki ekyakuleeta wano abandi nga bakati ffe baatuleeta wano nga tuzira musango ayi tuli mwikomera bwaba mwikomera ng'omuweereza abantu bakutegeezezza nti baba basibaye nga bazira kuki musango. Lwakyo tubadde mukomera nga tugeze kulaba Comrade Waiswa oluvannyuma lwa kooti okumuma peyi, naye tusanze nga really azeemu ate amaanyi olw'omukwano mwena mwena gwe mumulaze mu ggwanga lyonna lyonna era mwekubireko mu ngalo. Twebaza abasibo ne banyabo mwena mwena mwebalenya okuyimirira ne Comrade Waiswa, ababalamuzi abamumya ebbeeyiro Museveni eyamusiba n'abantu bonna bonna bwe balaba kino ekiri wano bategeera nti abantu waliwo communication gye basindika. Beerewo ekifo ekirala ng'omuntu asigaza eddembe lye ery'okukkiririza mu kyakkiririzaamu, okubeerawo eggwanga ly'ayagala, okubeerawo eddiini gy'ayagala, okubeera endowooza y'ebyobufuzi gy'ayagala, naye n'abeera ne promise of living another day. Ekyo kye tusaba Katonda atukole ki? Bannaddiini kye muba mutusabira bannange nti Uganda eno ebeeremu eddembe, buli muntu abeere ng'amanyi ti Katonda yekka yalina obuyinza omutwala olw'empaka, naye ng'eggwanga lye lyo teririna kyerikozeewo kumukola ki? Kumuyigganya. Tugambye nti nze ndi mugumu okusookera ddala kubanga siina musango gwe nazza, naye ekirala tugambye nti mugumu nnyo kubanga bannaye mumulaze okwagala, mulaze mukyalawo okwagala nga mulwadde byayiseemu famire mugiraze okwagala. Waiswa agoberera ebintu bino gyali emukubira amawulire gamutuukako, abeebaza nnyo buli kyonna kyonna kimukoze era alina essuubi nti naye mu nkomyo gyali ajja kuvaayo. Baba ne mama basalongo ne nalongo bwe mwali muzaala abalongo timwamana ayindidyenga nga mpeena mwendwa nga ndibona lwaki Katonda yabawa abalongo. Kuba olunaku lwaleero afiire Edith ono omuzindaalo. Edith is the biggest loudspeaker today on Uganda's soil, a demonstration of great cruelty. Great cruelty that you cannot find the right words to say. Baba, omuzindaalo ogwa Edith alambairaawo guli tukoba ki? Guli tukoba titulina okwerwana ino ng'Abannayuganda. Homeowners, we are gathered here today in solemn unity to bid farewell to our sister, the beloved wife of Alex Waiswa Mufumbiro. Our hearts are heavy, not only because of the loss we feel, but because of the circumstances that surround this painful moment. Yet even in grief, we stand anchored in hope, in faith, and in the unshakable belief that God's justice is higher than man's.